Ayi Katonda waffe nannyini sowe kisa tutuno tuze gy'oli tulese essaala yaffe tusooka kukwebaza ffe ng'abanyubizoto olw'okutukuuma n'otuwa obulamu tusabira Uganda ensi yaffe ennungi Mukama gye watuwa gise bujja taata tusabira bo bonna bambi abatuwagira mwebale kutwagala tubasimye baddiya abakola ku TV Sako ne zirediyo tekaka bayimbi tubasabidde mwena bakomediyanizi mwena tuwatumidde naffe mutwanirize tubeerewo muddala tubaniriza ku kitundu kya Bizonto eky'olunaku olwaleero nga kino kya lugero wuliriza olugero luno nga Bizonto byeyubula okuva ku ddaala erimu okudda ku ddaala eddala tubeebaza okuba nga mutuwagiridde mu bugubi ne mu mbeera enzibu naye tubakakasa nti kati tugenze ku Bizonto feeza eyokubiri tulumba tusonga mbeere mutulinde mu Comedy Store ewa Alex Mohanje yeffe ba New Bizonto nga YouTube channel yaffe eyitibwa New Bizonto gendayo wakajali oyagala byafaayo oyagala bisesa ebya buli ngeri byonna ogenda kuba obisanga tukowola abafuna abalamu n'abafedda mutwegatteko tugende mu maaso n'olugero olwaleero olwa New Bizonto. Ayi Katonda waffe nannyini sowe kisa tutuno tuze gy'oli tulese essaala yaffe Bizonto muli mutya muli bulungi nnyo Omukama mulungi ekiseera kyonna Omukama mulungi nnyo nga tetunnatandika olwaleero tubasaba mukkirize mutusonyiwe byonna bye tuzze tukola abiyinza abamu bannaffe mutusonyiwe buli muntu asobya eyo tuveeyo tuze ku kitulese buli muntu ali eyo ng'olina emikwano sembeza akatebe owuliriza olugero otegeera emikwano oyawula emikwano oyagala emikwano okyawa emikwano weesiga emikwano weegomeka emikwano abo olwatuuka wabalawo abalenzi baali abalenzi 5 nga bali ku kyalo kimu era ekyalo ekyo nga kiyitibwa bwavu era abalenzi abo abaali ku kyalo ekyo baaluma obwavu ne beeta mu ensi omu ku balenzi abo ayitibwa Tobisa eyali yava e Masaka okusenga ku bwavu n'aleeta ekiteeso eri mikwano gye yabayita bonna ne batuula wamu wansi w'omuti we batuuza olukiiko Tobisa Masudi ye yali chairman Domoola Namundagi vice chairman Nsiima Nakunkunyedda teyalina bukulu yadde Kasanda Kyasanku yali mukadde ddala ne Magezi Kaberege eyali omuwabuzi kati Tobisa Masudi yaleeta ekiteeso tunoonye ssente mu ngeri yonna tusonde mpolampola tuweze akakadde nti bwe tuweza akakadde miliyoni emweti tuzikwate lumu tuguleyo ettaka yiika yadde eneebeemu tutandikirawo ffenna abaaliwo twakiriziganya tetusonde ssente tuguleyo yiika era ne tuteesa ng'olugula ettaka tusimbe olusuku tuwone obwavu nga bwe twateesa era bwe twakola twatandika okulowooza aw'okujja endukusa ne batulagirira ekyaggwe awali endukusa twakwata enkumbi ne tusima ebinnya ebinnya olwaggwa ne tugenda ku ndukusa Domoola Namundagi ye yasigula endukusa Nsiima Nakunkunyedda n'asomba ye endukusa Kasanda Kyasanku ye yasimba mu binnya olwo Magezi Kaberege n'alabirira olusuku nga yasalira ebitooke n'okutta kayovu bannanga olusuku lwakula n'alussa amatooke nga buli alulaba yeegomba olusuku olwo Tobisa Masudi n'anoonya akatale we tuyinza okutunda amatooke gaffe kati olunaku lumu twali tuli mu nnimiro nga tuli mu kusaawa Tobisa n'aleeta emboozi emboozi ya Tobisa yanyiza Domoola mbu yali ya byabufuzi ate ye tabyagala era ekyaddirira Domoola Namundagi okugoba Masudi Tobisa obutadda mu lusuku naye nga Tobisa ye yaleeta ekiteeso olw'okugula ettaka basimba olusuku eyo nga bagoba bambi ng'ava mu lusuku kati yadda Masaka eyo alima muceere mu Lwera wayita omwezi gumu nga Tobisa agenze Domoola Namundagi n'atandika okunyumya emboozi z'obufuzi ezaagula Tobisa era mu kuzinyumya mwavaamu akabasa
Kabasa. Polisi yajja mpolampola Neteeka ku lusuku. nekwata buli omu Eyali mu lusuku. ng'anyumya emboozi z'ebyobufuzi Babakwata bonna. era okukakkana Abatuuse ekitalya. omanye olusuku luli Lwali lw'amaanyi. nga bakasitoma baffe Batwagala nnyo. olw'okubaguza emmere Ku bbeeyi ennungi. kati bwe baawulira Kibaleni lusuku. gye bagula emmere Babatutte ekitalya. ne bataama nnyo nnyo Balava mu mbeera. era okukakkana Nga batweyimiridde. era olwava mu kkomera Twafuuka b'amaanyi. nga buli musuubuzi Yeeyuna lusuku lwaffe. twatunda amatooke Ne tufuna ensimbi. olwo Doomola Namundagi N'agamba mukwano gwe. siima nakunkunyedda Awanike ssente. kumbe baali bapanga Akoze kaakubba. Doomola n'ensiima bano Baali mu myaka kimu. nga n'ennaku yennyini Baagulira bwemu. nga babe bakazi Nga balya kipulo. era ekyavaamu Nsiima kya Sanku. yafuuka mpisi Ng'alya biryemu. eyo yonna tuveeyo Tudde ku lusuku. eyaleeta ssente Ezaava mu lusuku. byamutabukako Nga Doomola zeewola. ate nga tazizza Ng'asiima amutya. okumubanja ssente Kuba ye yamuwa Joobu. wakkaanyanga kimu Buuza muwendo. tikati ziweze mmeka Tuguleyo ewalala. nga batubuuza ekibuuzo Obuuzanga ani. awo ekyaddirira Nga Doomola ne munne. siima kya Sanku Batuula wansi. nga bayiiya pulaani Kutukola mu lusuku. bakwata ssente Ezaali ku akawunti. ne bagula bulooka Saako omusenyu. ne bagula seminti Bazimbe ekikomera. tebakomaawo Ne baleeta ffensi. sengenge omugumu Basire ku lusuku. sente ezasigala Ne bakolako embaga. ne bawasa omukazi Ne bamuwa obukulu. twagenda okudda Tusaawa olusuku. nga batusaba bitambulizo Kofu ate kiki? bannange ensi eno Kiraba edduka. Doomola yatabuka N'amyuka amaaso. n'awamba olusuku Lwe twasimba ffenna. yalussaako ekikomera Wamu n'omukuumi. ate ng'omukuumi Ye mukyala we. nga ne sente z'embaga Zaava mu lusuku. lwe twasimba ffenna Ensi eno nzibu. kasaana kya Sanku Kati yaddayo mu kyalo. alunda mbaata ze Nga bw'alya amagi. magezi kaberege bambi Naye ali mu kyalo. ayiiya bulamu eyo Emikwano bwe gityo. bandibye kaberege Kuba akyali muto. naye kya Sanku Taluba waaki. okubanga mukadde lwaki temwamugoba Bakutandika ennimiro. era tubategeeza Zitusanze ssente. ezigula ettaka Tusimba olusuku. okuva ne leero Tutandise ennimiro. ng'ennimiro eno Erimu eby'enjawulo. mulimu ebitooke Ebika eby'enjawulo. mulimu gonja Mulimu bogoya. mulimu ndiizi N'ekifuufu. mmwe bakasitoma Abanagula mu lusuku. tubalinze mujje Batulinde amakungula. wabula mutusabire Tumaleko n'olusuku. lubeere lulungi Luleme kubanga luli. naye Doomola Naye oli Doomola. olwo lwe lugero lwaffe Mubeere bulungi. Mayiro ya Buganda mpulira sabe sigale kitiibwa kya Buganda kyongera okubula ensi kabaka waffe ayongera okuwangaala biseera by'omumaaso bibeerenga bya ddembe Mayiro ya Buganda mpulira sabe sigale kitiibwa kya Buganda kyongera okubula ensi kabaka waffe ayongera okuwangaala biseera by'omumaaso bibeerenga bya ddembe ayi beene nze musajja wayimba yenze saabaka kipeetere ddala nkwanga neddira ngo akebiro kasimba navudde nabaalera ye waffe gyenzaalwa kuva edda nedda eno Buganda gy'olabako ng'ettaka gye ky'obugagga kye tulina katojjawo mayirawo kiba kitegeeza tino obwakabaka obeera obusaanyiza mayiro ya Buganda mpulira nsabe sigale kitiibwa kya Buganda kyongera okubula ensi kabaka waffe ayongera okuwangaala biseera by'omumaaso bibeerenga bya ddembe mayiro ya Buganda mpulira nsabe sigale kitiibwa kya Buganda kyongera okubula ensi kabaka waffe ayongera okuwangaala biseera by'omumaaso bibeerenga bya ddembe ayibuka jumbeze musajja watuuse golodi kimatono peto yayimba erya kivumiro lifuula waŋŋonge vudde singo era waffe gyenzaalwa okufuna mayiro waaliwo okusitaana munda mu Buganda waaliwo okulwanagana era bajjajjaffe bo bangi bafa nnyo nga baagala Buganda esigale ng'emyasa nnyo n'olwekyo mulireke kuba liriko amawanga mangi gonna Ssaabasajja yagakuuma muyina kusiima mayiro ya Buganda mpulira nsabe sigale kitiibwa kya Buganda kyongera okubula ensi kabaka waffe ayongera okuwangaala biseera by'omumaaso bibeerenga bya ddembe mayiro ya Buganda mpulira nsabe sigale kitiibwa kya Buganda kyongera okubula ensi kabaka waffe ayongera okuwangaala biseera by'omumaaso bibeerenga bya ddembe
banyakole batolo n'abaganda batudde okwo ku Mailolandi. Mugireke Mailolandi, mugireke fene tukumye, mugireke Mailolandi, mugireke ya Landi Road. Abayindi wamu n'abazungu twabasenza ku Mailolandi, abanubbi wamu n'abasamya n'abateeso nabo batudde okwo. Mugireke Mailolandi, mugireke fene tukumye, mugireke Mailolandi, mugireke ya Landi Road. Abanyala basoga n'abakonjo batudde okwo ku Mailolandi. Ekizibu kya Uganda si Mailolandi, munoonya mazima mufune kituufu.